Endoveso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endoveso. Babula nkulamusiza mukwano. Kale mami kadima. Ebale kusebo. Kale naawe gye baliko obulamu bugamba ki? Obulamu bwebadde bulungi. Okay. Naye ninamu obuzibu. Buzibu ki? Nambadde nkizabamu ku buyambi. Obalaba nze nfiddeko gy'oli. Buyambi ki? Naye neggeyi yankwanako bamuyitanga Joshua. Joshua si muvubuka mubi. Agamba nti muvubuka mubi. Okay. Muvubuka mulungi bw'ogwa ku muwala abagala obuvubuka balungi. Ayina kasente ke. Naye nze yansanga nga si kyo kika ky'omuvubuka gunjagala. Okay. Yes, ne tulemagana okukwatagana. Byayanga. Okay. Byayanga. Joshua ne twawukana. Unfortunately Joshua ayina embeera gy'ataddewo. Okay, ongambye nti ne mwawukana ate ongambye nti si yali omuvubuka w'eki mweyagala ne mukitabuti. We didn't love, tetweyagala. Temweyagala? Yes. Kyagaana. Tetugenda malako. Okay, wadde naki yadde? Yadde. Omanyi mba njagala ongambe tutegeere amazima tulabe ensonga gy'ekoma naye ongambye nti temweyagalangako. Tetweyagalangako. Yali akwana? Nakwana. Gwe n'okita? Ningamba. Okay, kati kiki? Joshua anyonoonedde erinnya lyo? Yes, mu ngeri ki? Joshua tusangiddwa nga tubeera ku kyalo kyekimu. Naye Joshua yeezira kuwulira muvubuka nkwanye. Awo zembe nejja kunoonyereza omuvubuka. Omanyi batubuyite bujja. Najja n'ateekawo n'atandika okunjogerako andwazizza firimu. Ampise omubbi, ampise omuyaaye, ampise avudde ekitiibwa kyange. Tamanya nti oli ankwanye. Awajja kujja mugambe ndi mubbi, ndi mulwadde, nzisa abasajja bangi, ndi mufere bingi. Yakakikola bameka? Like about 4. Bananga bangi. Yes, akasamanya nti I've got someone ankwana. Atandika kujja kutanishinga my name. Okay, kakati oyagala tukuyambe ki Babula? Nsaba banjogerereko n'omwami Joshua anneesonyiwe. Akulekera emirembe. Kati olinayo omuntu? Mbadde ninayo gwe ngezaako okwagala okulaba naye ndi ne mu kutya. Wananya ayinza okukola ebintu byebimu. Wakwegamba oli mu kutya? Ndi mu kutya. Kati bano babadde nga agamba ebigambo babadde nga bagamba bati abadde nga bakuleka? Yes, teri musajja asobola kusigala na mukazi amuwuliddeko history bwezityo. Oli mulamu? Ndi mulamu ne buntwala mu ddwaliro. Lwaki agenda abagamba nti oli mulwadde? Nga bwe nkugambye omuntu twalemagana okukwatagana. Yekula oba busungu kubanga obusente bwabuyina wala abayiikayika ku lwa ssente. Wabulyako? Tobulyangako. Gye nalaba nga tetujja kukwatagana. Anti n'ekizibu ekirala Babula ekiriwo nti kasita oba ng'oliiridde omuntu obusente era nakyo ayinza okukozesa advantage eyo ng'ayagala kwesasuza. Essente ye nedda saalya. Tewalya? Naye gwe tewamwagala bwagazi? Saamusiima. Kati oyagala tumugambeko k'oyo okwogerako ebigambo? Oye aneesonyiwe. Akute? Ante. Nga bw'oli omulwadde n'ebirala? Omulwadde andeke amuvuddeko n'obulamu bwe. Agamba woolira ofiira? Okay, naye olina mwesonyiwa kyekisooka n'ekirala n'omulopako mu b'amateeka naye kale katumukubire ffe tukole ogwaffe. Oyagala okwogerako naye? Toyagala kwogera naye? Alina bye njagala mugamba. Toyina, ffe oyagala twogere naye? Ogereko naye bamugamba neesonyiwe. Kale mukwano tweyanzeege sigala ng'owuliza tulabe ky'anaagamba. Kale sebo naye neeyanze okumpa obudde.
Mwami Joshua Sebo nkulamusiza nange bwentyo sebo nze Kadima ne Kabogoza nkubidde okuva no ku beati muzeeyi sebo nga nsaba kumpayo kadakika kwogerako naawe yangu wako sebo tu okay kakati waliwo omukyala atukubidde bamuyita Babura w'omumanyi Babula chiva Babula manyi bangi tugambe Babura naye atugambe nti mubeera ku kyalo kyekimu sebo Babura ono bambi ng'atukubidde alina ensonga embeera gy'ayitamu etali nnungi ng'ayagala twogereko naawe ngati ensonga yakugenda ng'omunyumyako mwogerako ebigambo atugambe nti wamukwanako naye ne muteeyagala naina awo mwagala anze simwagala nze nkubye kwogerako naawe nze sinda kuleka bantu baffe nga ndaba tosobola kuleka abantu baffe nga olaba abantu okufa batya Babula atwala eri sirimu we anti kakati gwe wamukeberako ng'alina siriimu alina sirimu lwakyayegana nga oba talina sirimu lwakyagamba tumwogerako anti kakati kyenjagadde nange okukubira ayogedde naffe twogereko naawe olekera ayogera nga omusaasaanyako amawulire tenkugambye okiwulidde sebo gwe omuntu alina siriimu gwe wali omwagaza ki nange nalabuka ne muvaako owalabuka n'omuvaako gwe wamuvaako Babula yakuvaako nze namulekawo nentambula neŋŋenda nga ntegedde nti alina siriimu yamukusiiga naawe omulina ekyo si kibuuzo kakati tukole tutya okuleka omuntu nga ye musiru busiru agenda tabusi bantu kati naawe siriimu wamufuna namira pepo mwezi mulamba nayita ku mumwa gwa nkoko gutya nempa mukama obujulizi aye kennyini neŋŋamba sijja kufiirwa bulamu bw'abantu nabo bagende balwale nga tulaba kogwe neŋŋenda nga mbalabula akati sebo mbadde nsaba tukole bwe tuti mpulira oleme genda ng'omwogerako gwe sebo nkulabula kimanyi omukwana naye nze sigenda nkulabudde ogusembayo genda kufuna kutwala musango eri Katonda musango ki ogw'obutalabula bantu gwani agambye obalabule nina okubalabula era togamba nga nti saggamba wangi era togamba nga nti saggamba tenze mbiyingira yamuluddawa anti nze nkimanyi omukwana naye mukama akuwa ekiwummulo eky'emirembe nyumirwa omuziki n'ebisesa ekintabuli ky'omuziki ekisinga kale nga kikambwe ate naagamba nti teyandabula yamulabula aleme kwebaako nakyeyekwasa adi bwe mba ŋŋenda numbe numbe nze nnyini nze John kojja munyi nawe n'abasajja nabakaya oli kati kumugaana kwe kumusombuwa naawe bw'atakebirako nti mulwadde beetereze nabo balimba omukazi mulungi mulaalasa waaba aganye kale webale nnyo John Kojja agenda nti omukyala si mulungi kumulaalasa bw'aba aganye ng'okita wangi Joshua nga weesimye okuba n'ebisumuluzo by'eggulu batta baana bannyako naye yeetaaga ne mutwala mu mbuga z'amateeka ne bamugira ne bamusiba ogwakalebule kuba amanyiza mpaka ono Mamalinda ekawuku Haji Kadima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mukwano mwebale kutuweereza amanya nze Haji Kasuli Rashid Ngambera Kabuwa naye nja kusaba omukyalo oyo omukisajja oyo tamuwabudde era tamuwuliriza oba amwogeddeko oba biki taddamu nakumunyega ku kigambo n'ekimu kuba kati oyo wali omusajja ayinza n'omutemula hajja tuwuna nze sigadde ndi Haji Kasuli Haji Kadima mukwano webale tuweereza amanya gye tinnamponywa n'ekabowa naye abo bannampoyongwa bangi abagenda basamwasamwa kati ayasamba omusajja omukulu nawe oli mulwadde kati gwe tugamba otya nti oli mulamu ate nga ddala wagendayo tatumanyira natumanyira bwe bamalako abaana baffe emirembe sigalera ja tinamponya ekabowa mama wange anyiize Kadima musajja yeetaaga kukuba mpi akuwaako ekiwummulo eky'emirembe ale naalongo kusande tujja njagala bino amanga omuceere teekawo katini iwaka akaboga njagalayo katunkuma njagalayo ekinyeebwa nenalongwa mulabako ki lwaki leero kuolalisa okusinga balabula tubalalika bwotyo akutuweereza bamukwano fyona fifumanyi tuve mwaguza Manchester United ndi Masaka naye oyo mwami aggyewo akajanja emmugu yennumu olwokuba bamugana muwala mulamu naalonga tugakutumidde ava kuziika nenti ava kuziika ne mwami mukalaza akutumidde mbadde ebintu byo ekabagaawo njabikuwa enkya ndooza onabyetegekera okamala obukamazi kale takuumira mpeera ndooza abatukuumire tulabe kale naalonga masajja ngambye omulaba soma message Sebo Kadima njabikuwa bikulemerewo
ekitegeeza zijja n'akaveera genda n'akaveera ntike agenda kuwa ebyokulya nawo n'abeeremye naawe mbu teweerabirako buti obusokoola bannange omuntu olw'obuti mabimeka akuwa ennyama n'obuti obusokoola amanyi ogenda nabwo kadima katubugule komawo n'ekibira mubeere bulungi